Ero enaku z'omwezi ziri bbiri omwezi ogw'omusanvu lunaku lwa Sande nkwaniriza nnyo ku mawulire agabuutikidde nze Ismail Subuga ogakusomera akawungezi kano nga bulijjo kansoke nkuwa ebikulu oluvannyuma tugalabe mu bujuvu. Ebikulu mu gabuutikidde. Famire y'omu ku baafiira mu loole yagwa mu Kaluma bagenda mu kkooti. Omuntu waabwe talabikanga. Atuyambe. Abakulira amasomero ga gavumenti emukono beeraliikirivu. Omujjuzo gususse. Enjogerera tuli mu baana 1,200 tugenda mu 2,205. Abatuuze batabuse lwa Abachina abakuba baluti ku lwazi oluwezako yiika 7. Bakugambye essaawa 6 ogenda okulaba ssaawa 11 ekintu kibatuka. Enfufu zitukuba abakuba enkoko zange bakuba embuzi zange emmotoka zidduka nnyo. Ensi ttaano y'Abakirimaanyi Russia etukiza ennumba ku Ukraine esudde ebikompola abantu 4 abaali mu loole eyali yeetisse amanda eyagwa mu mugga guno ng'ennaku z'omwezi 20 omwezi oguwedde ogw'omukaaga. Susan Katusima w'emyaka 26 na mwandu wa Sempa Muzafalo w'emyaka 28 omu ku baafiira mu mugga Kaluma loole mwe baali batambulira bwe yatomera olukomera n'egwamu ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi oguwedde omulambo gwa Sempa n'abalala tegirabikanga. Twakayita wano trailer yakakkirirawo bukkiriza okugwayo wano ssebo terabikako bonna abagibaddemu namayine gyeri kati ssaawa eno bibino ebisigalidde byayo. Allah Omusajja ng'akagwa mu mazzi ga Kaluma mugamahula go gabaireho tinyina businge buwona. Namwandu agamba nti Sempa we yafiira nannyini nnyumba yali ababanja emyezi 9 nga giri emitwalo 8. Embeera yatuhindukaho naitu emitwalo 8 za renti ati n'omunju batubingireyo nyagaruka hano mwezi zara nyo. Bano baali babeera mu Kinubbe nga yali abasuubiza okumusasula ng'atunze amanda ensawa 30 ze yali atwala e Kampala okutunda. Katusiime kati asazeewo okuddukira ewa ssezaala we ne bamulekwa kuba talina w'abeera. N'ewa ssezaala we gy'addukidde nayo embeera tesanyusa bw'atyo n'asaba abazira kisa okumudduukirira bamuzimbire ennyumba wayinza okukuumira abaana be. Abaana kusoma kwagotana kulya tutulinaho okulya nogamba katukirole mwezi zara nyo niho nkusabira obuyambi n'aba MP n'abanja atuyambe abaana bange bagaruke isomero. Abudu Bulega tata wa Muzafalo wagamba abakwatibwako tebakoze kimala okunoonya omulambo gwa mutabani we ne banne bwe bali mu mmotoka. Obweteyire muno omunguudo gamba nkamuno mune kitongole kya Yunura nyine ekiteekerezo ky'okubanyegeera niko basobole kukompasatinga gonzo omuntu batamugura baitu bajje tukuwatanizeho. Ayongerako nti waakiri yandizise ku mwana we n'alaba ku malaalo ategeeza nti mutabani woono yali mu mmotoka namba UAT 405 PL Kamanda nga mwalimu abantu 4 nga bonna tewali yawona. Kati Bulega ategeezezza nti ayolekedde okutwala ekitongole ky'enguudo ekya Yunura mu kkooti olw'ekyo ekyatuukawo. Kakusanga balaale makulu gayo nyine ekiteekerezo ky'okubanyegeera nja kwehanuuza omu bantu abamanyire ensonga zino nsobole kurora ngu at least bayizire bakomposatinga abantu abo. Muganda w'omugenzi Umar Rwasimwe agambye embeera ebayinze nga tebalina busobozi bulabirira bamulekwa ne basaba abazira kisa okubayamba. Nyowe habwange nkurora mwene waitu nikindwa muno kugenda alekera abaana bato ate obulemeezi obutwina abaana abo omukazi ogwo kuli kubalolera naye tetukyali bato kulya kunywa babeni bagura bugura emmere tibalina okurara. Samu Azora ssentebe w'ekyalo Kasomola agambye nti okufa kwa Sempa kuwabaleka mu kiyongobero. Awekanga bwe kyatugwiremu baitu asaidi itwenka aba gavumenti tukusaba gavumenti yaitenkoota haiguru central government esobole kujja kuyamba omukulu buleegoomu. Mu kuwayaamu n'omwogezi wa Yunura Alan Sempebwa ategeeza nti bo baddabiriza ekitundu loole we yayonoona. Twataddewo ne barriers z'amaanyi nnyo ezo singa babaddewo akabenje konna nga zisobola okukugira oba okutangira ebidduka okugwayo mu mazzi ago n'ogwawedde naye era tukubiriza abavuzi b'ebidduka okuba abeegendereza ennyo nga bayita
ku lutindo luno kuvuga sipiidi eya wansi nnyo eddala. Ayongeddeko nti ekyokunoonya emirambo bakirekere poliisi n'ebitongole byo by'okwerinda. Omulimu gw'okuggyayo abaagwa mu mazzi ogwo tetunafuna nnyo mawulire poliisi oba oliawo oyinza okwongera okutangazaamu ku mulimu ogwo. Joseph Baguma yakusakidde eggulire lino. Bannaffe abo beetaaga buyambi bambi badduukirire ng'oyita ku nnamba z'essimu ezo ze tukuteeredde ku screen. Bwe tweyongerayo embeera y'amasomero ga gavumenti mu disitulikiti y'e Mukono y'ennyamiza olw'omujjuzo ogususse ekiviirako abayizi ab'ebibiina bibiri okusomera mu kizimbe kimu. Tulambuddeko agamu ku masomero gano mu butuufu embeera gye tusanzeeyo tewoomesa Nakabululu. Abakulu b'amasomero ag'enjawulo mu disitulikiti ey'e Mukono bennyamivu olw'omujjuzo gw'abayizi oguli mu masomero ga gavumenti nga n'ew'okutula abayizi tebakyalinawo. Mu gamu ku masomero ge tulambuddeko mwe muli Kiswera SS, Kiswera Primary nga gonna ga bonna basome agasangibwa mu ggombolola y'e Nnama eri Nakiifuma Voluntary Children's Primary School, Nakiwaate Crown n'amalala mangi nga ku ssomero lya Kiswera SS omukulu w'essomero Dina Grace Nakabuye ategeeza nti wadde ebizimbe tebyeyongerako ennamba y'abayizi ekulira ku misinde gya waggulu nga bagobereza okuwera 1,500. Katonda atongedde abaana we twawumulira twalina abaana 1,382 wenjogerera tuli mu baana 1,400 tugenda mu 2,405 nga waliwo obweyongerayo ddala siniyawo ne siniya ey'okutaano. Agamba nti olw'embeera eyo mu bibiina okuli siniya 1, siniya 2 ne siniya 6 bye bisingamu abayizi nga mu siniya 1 baawaliriziddwa okujawulamu ebibiina eby'enjawulo ebimanyiddwa nga stream 5. Olwaleero tubadde tulina okukolawo siniya 1 ey'okutaano, stream ey'okutaano, nga twesanze nga streams ezimu egenze mbaana 130. Abaana abamu basomera mu tenti, abamu bweru mu miti. Ekyo nakyo ne kiba n'ebisoomoozo byakyo nti omwana bw'asomera ebweru mu muti buli ekiyitawo akibakira, emmotoka bw'eyitawo n'atunula. Omu ku bayizi Doreen Nakato wa siniya 1 agamba nti wadde nga ensoma gye basoma abasomesa balina okulambula abayizi be bakola mu bibiina olw'omujjuzo tebalina nawe bayisa kigere. Olw'omujjuzo guleese embeera ey'okubanga omusomesa ne waba asomesa tasaa kutujja mu group sizaffe n'alaba bye tukola kubanga entebe ziri kumukumu. Ku ssomero lya Nakiifuma Voluntary Children's Primary School omukulu w'essomero Rachel Namugambe agambye nti eyaliwayo mu gavumenti Hajjat mu Nsubuga yasinga ettaka lyayo mu bawoozi ba ssente ne banka era mu biseera bya COVID essomero lyateekebwa ku nnyondo ne litundibwa. Honorable Bakaluba n'agulawo okuva mu ba money lenders abaali basigaza ekyapa. Kakati oludde olulala ne lusigala ng'ate ba money lenders bank it was Centenary Bank ng'ate nawo ebanjawo Hajjat. Namugamba agamba nti ekitundu eky'ettaka lino kyagulibwa ssentebe wa disitulikiti ey'e Mukono Reverend Dr. Peter Bakaluba Mukasa ng'ono tannabakolako buzibu so ng'ate omulala yeyagula ekitundu eky'essomero ebizimbe yabissaako sseŋŋenge ng'ebibiina birundiramu nkoko nga b'abaana mu buli kibiina basomeramu ebibiina bibiri. Tutegeezera bakama baffe ne bajjawo mu COVID naye tewali mukyavaamu. Embeera bweti bweri ne ku ssomero lya Nakiwaate Crown eno naye abayizi mu buli kibiina mutulamu ebibiina bibiri. Kitukosa ffe ng'abasomesa kuba bw'oba osomesa kilaasi emu obanga asomesa kilaasi bbiri kuba tuyinza kusomesa eno nga nabali bawogala. Ku masomero gano ag'e Nakiifuma bakansala bannakiifuma Naggalamatiisi bagalambudde ne balaba embeera embi mwe gali ne basuubiza okuyita mu kanso okugasagira. Abaana tebalina ntebe kutuula floor wansi abaana tebalina kasuubizi mala. Tutuuseeko mu woofiisi yakulira ebyenjigiriza mu bulabirizi bw'e Mukono Canon Geoffrey Kagoye ategeeza nti omujjuzo mungi mu masomero n'asaba gavumenti obutattattana byanjigiriza ebiteekemu ssente wazimbibwewo ebibiina ebirala. Njagala kubira gavumenti omulanga okwongera okukwasizaako amasomero gano. Ku ssomero lya Kiswera SS lirina abayizi abakunukkiriza mu 1,500 lirina kompyuta 2 zokka nga kino nakyo kikosa nnyo abayizi. Henry Nsubuga yakusakidde eggulire lino. Abatuuze b'e Nasawo e Budaka balaajanidde abakulu mu gavumenti
okubayamba ku kampuni y'abachina eya Evergreen gye bagamba nti ekuba baluti ezibamazeeko obwekyusizo. Mu kiseera kino bagamba nti tebakyasobola kufuna wadde empeke y'otulo olwa baluti zino. Abatuuze ku kyalo Nsaawo mu Budaka Town Council balajja n'olwa kampuni y'abachina eya Evergreen kuba amayinja nga bakozesa baluti ku jjinja ly'e Katayizula olwazi oluleko ddala yika 7. Bakugambye essaawa 6 ogenda okulaba ssaawa 11 ekintu kibatuka tuweetegese n'abalala. Bwe tuba nti twogeddeko James agenda Budaka kuleeta hangalu poliisi kujja kunoonya oyo yayogedde. Omuntu akaalo kwetegeka, akaalo kusumba, akaalo okola buli kimu. Omuntu kaduka nti oba yetegeke nti ave kukumbala ediniki eje yasobola okwebala ebyo byona bugumire nenga tugumira mu buzibu. Oli mu nnyumba tutwale ebikusanze oli omwo obulamu oba tolina. Abatuuze bagamba nti ku kya kampuni ejja mu kitundu kyabwe batulunguzibwa kusingira ddala poliisi ng'edumira DPC w'e Budaka Graciano Nkuluziza okubakwata n'okubasiba buli avaayo kwemulugunya. Bwe twasitukako okukayaana mu konti lwaki mutuyisaamu emmotoka baleeta DPC najja abasirikale ne batukuba abasirikale ne batusindika ne batutwala. Abatuuze bano bagamba nti tebasasulwa wabula nga balumiriza abachina bano okubaako byakolaga nabo ku disitulikiti okubafunira ebiwandiiko n'ebyapa ebiraga nti baagula ettaka okuli abatuuze. Gamba ne baggala ttaka nze ne ngamba nze ndina bba wange sobola kubeera mu bya ttaka. Ne bangamba jangu tukupime nengaana jangu tukupime n'abaana 3 nengaana. Ne bangamba tuwa ID nengamba ID ekola kunzi ne bibeera awo ebyo twagenda okulaba nga bapima ng'olukoba lujja paka nga bapima ne banga bantumira abasajja 3 jangu bakupime n'abaana 3 nengamba nze sinze mwenyini ttaka eyo. Nyemera Luvumya agamba nti waliwo eyajja n'abasaba okuyamba abachina abo bawe kubo n'okubakkiriza babawo olwazi. Mu budde obwo n'atugamba nti mwanguyeeko muddeyo waka buli omu agire endaga muntu akubemu obufaananyi buna ye ayokyesemu obufaananyi buna mu ndaga muntu yekubye n'obufaananyi buna mundeetere wano esente enoonya sente. Balumiriza abakulembeze obutabayamba nga bagamba nti bakuba baluti bakosebwa byansuso. Enfuufu zitukuba bakuba enkoko zange bakuba embuzi zange emmotoka zidduka nnyo. Amanyumba gali kutumenyekako. Amayinja gakuba miyogo gyaffe ebisolo bifa tubadde tusibayo ente embuzi osanga zifudde. Kati ne tusigala nga tuwandiikira chairman LC1 teyatuyamba 2 teyatuyamba 3 teyatuyamba paka chairman paje teyatuyamba era paje tajjangako eno mu kyalo alabe abantu bayimiridde batya. Sentibwa LC5 Budaka Paje Emmanuel ategeezezza nti abantu be bakozeddwa nnyo ebitagambika. Batuuka ne bagamba abantu nti muve mu manyumba gammwe muve mutuliranye muve mu maka gammwe tusooke tukuba amayinja mujakomangawo ekifuusa ekizibu owali abantu. Waliwo oluzi abantu lwe baali bafunako amazzi agakukozesa mu bintu byonna n'okunywa olwakatayizula olwo lwagalwawo kubanga lwali ku jjinja lwennyini. Akuli ebyobutonde mu disitulikiti y'e Budaka Tijeri Kamwada Cyprian agamba nti kituufu abachina aba Evergreen baweebwa olukusa okuwasa amayinja naye tebafuna kwemulugunya kwonna mu buwandiike. Okujjako omuntu akukubira ssimu omuntu ajja ng'omu kati n'olaba nga kiba kizibu nnyo naye singa ebala community yonna n'etuula ne bawandiika minutes ne bazireeta kati awo naffe kituwa amaanyi. Enteekateeka okugerako n'abachina bano zigudde butaka. Olaba amawulire gabuutikidde ku Urban ne Bukedde TV1. Kanywe mu kulendo lw'amazzi nkomewo n'ekitundu ekyokubiri tova. Ensi 5 y'abakirimaanyi Russia etukiza ennumba ku Ukraine esudde ebikompola ku Kiev. Vision Digital Experience ebiseera by'empuliziganya ebitangaavu eringa kizongereze eddiziddwa bujja enya. Webali ddala munaffe batukyatambula mugabo otukidde bwe tweyongerayo Katikkiro Charles Peter Mayiga akubiriza abasomesa okuyambako abayizi okuyiga okwerowooleza okwetaba mu mizannyo n'ennyimba so si kubayigiriza bya mu kibiina byokka.
okwogera bino abadde ku mukolo ogw'okuza emyaka 10 bukyanga essomero lya Our Lady of Africa Secondary School Dandira mu bitundu by'Emukono litandikibwawo. Katikkiro Charles Peter Mayiga mu kutuuka ku Our Lady of Africa Dandira yaniriziddwa omusumba w'essaza ery'Erugaze yawummula Mathias Sekamanya n'abakungu abalala ne basimba n'emiti. Ebikujjuko bitandise na kitambiro kya mmisa ekikulembeddwamu omusumba Sekamanya era ng'onaakubiriza abazadde n'abasomesa okuteekateeka abaana obulungi kubanga be bakulembeza ab'enkya. Mu mmisa eno abantu ab'enjawulo batonya ebirabo. Omukolo gwetabiddwako abakukunavu bangi omuli ne General Edward Katumba Wamala ate nga ye minisita w'ebyentambula ng'onaakubiriza abazadde obutabeera nnyo bize ku mirimu wabula bafune obudde bw'abaana baleme kuyiga mize. Omutandisi w'essomero lino Vincent Matovu ayogedde akawunvu n'akagga n'awa alipoota ku gyenvudde w'essomero. It is through both guidance and hard work, resilience and commitment. Mu kwogera kwe Kamalabyonna akuutidde abasomi okussaayo ennyo omwoyo mu bye basoma kubanga ebiseera byabwe by'omu maaso bitandika kati. Ayagala ebiseera eby'ekyanga birungi alina kubeera n'ekiga ekiseera kya leero. Tewaliwo ebiseera byanca, ebiseera by'enkya yeero. Akubiriza abasomesa okuyigiriza abaana okwerowooleza. Bw'oweereza abantu nabo ne babeera bulungi naddala Katonda akuyambye okubaako obutuuse ate temugolola oba weeyamba wekka. Mu ngeri y'emu Ssaabasajja Kabaka akubiriza abantu ba Buganda okubeera abayiiya abanyiikivu ate abamalirivu nga bakola emirimu gyabwe basobole okuzimba Buganda eggumidde. Bino bibadde mu bubaka bw'atise sipiika olukiiko lwa Buganda Patrick Luwaga Mugumbule mu kuggulawo ekkolero lya wayini akolebwa mu Nkenene eryazimbiddwa Arthur Brick Mugerwa Senior. Okuzimba Buganda kyetaagisa okuba abayiiya okukola obutakoowa ate n'okutambuza emirimu mu ngeri ennungamu. Akulira ekkolero lino Priscilla Brick Naneta agambye nti abantu ab'omu kitundu kyekisinsi baganyuddwa nnyo mu kkolero lino kubanga lyabawa emirimu. Betusinga okwempawaringa be bakyala ne basingawo abamu bali single mothers abamu bafumbo. Dr. Maggie Kigoza asiimye Omutanda olw'okubagalanga famire. Batuwa ekyapa ngalo emyaka 99. Arthur Brick Senior yeebazizza Kabaka okubawa ettaka eriwezaako yiika 68 ne basobola okukolerako emirimu egikulaakulanya Obuganda. Abasinga bagenda ne balowooza nti nzadde abaana basomesezza bonna bagenze balina emirimu mirungi ne batamanya nti basomesezza abaana abo naye n'abaana abo balina okugenda balabirira abaana baabwe banaazaala. Lydia Nakigule yakusakidde eggulire lino. Mugabo otikidde amalala abatuuze ku kyalo Ngandu ekisangibwa mu municipality y'e Mukono bakoledde ssentebe waabwe Kitanda Ibrahim akabaga nga bamuyozaayoza olw'okubakulembera obulungi emyaka egisobera ddala mu 30 okuviira ddala mu mwaka ogwa 1999. Yeebazizza abatuuze, ssentebe yeebazizza abatuuze olw'omukwano gwe bamulaze. Ssentebe w'ekyalo Ngandu e Mukono Kitenda Ibrahim abatuuze gwe bakoledde omukolo nga beebaza Katonda olw'okubakulembera emyaka 3. Basoose kumulombera dduwa mu maka ge ng'ekulembeddwamu yali district kadhi w'e Mukono Sheisa Ziru Lumala akuutidde abasiraamu okutwala ekyokulabirako ekya ssentebe ono ku baakoze emikwano mu baakulembera ne mu maka ge. Bwe tuba tukopa twandikopya ebiruwa byayitamu mu bizibu n'ebirala ebitira ate era bitumulire abiiseemu mpita eruwa bw'onooba ebikoze nabyo ejja kutuuka awaki awakaawo.
oluvannyuma ssentebe ono ayingidde ekidaala mu lusegende lw'emmotoka nga balina ab'ekibiina kya NRM ne mukyala we Madina Kitenda gw'amaze naye emyaka 3 mu bufumbo obutukuvu. Omukolo gwetabyeko abakungu okuva mu kibiina kya NRM nga bakulembeddwa mwamyuka RDC Michael Segawa ng'alina yali minisita omubeezi wa by'amazzi Ronald Kiwule n'abakungu abalala bangi. Ye Segawa asiimye emirimu ssentebe gy'akolera ekitundu kye era n'ategeeza nti n'ekibiina kimwenyumirizaamu naddala mu kkuuma obutebenkevu. Abuli abantu pulogulaamu za gavumenti ezigenda mu maaso mu kitundu kye oba mu kibuga kyonna Kitenda wamukubira essimu wonna asitukirawo teyeekuluntaza kyalo kiri makate mu mukono naye waakira teriyo obumenyi bw'amateeka. Alajjanidde bassentebe b'ebyalo okwongera amaanyi mu byokwerinda nga bakolera wamu n'obukiiko bwabwe okukuuma ebyalo mu budde obw'ekiro n'okulaba nga bakolagana ne poliisi okukuuma ekyalo ekyo abantu n'ebintu byabwe. Yekibuula asabye bongere okusabira Pulezidenti Museveni. Ssentebe yeebazizza abamukoledde akabaga. Asabye abaana be okusasula abatuuze be bamukoledde. David Musisi yakusakidde eggulire lino. Bo abakulembeze b'essaza erya Kinda Mityana batongoze ebikujjuko eby'okujja kuzanga wegiweze emyaka 40 ejjettendekero ly'abasaserdoti eriri mu bitundu bya Mubende eriyitibwa Sacred Heart Seminary. Abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo basinzidde wano ne bakunga abazadde n'abasomesa okuza abaana mu mpisa ate era nga bagunjufu baleme okulowoozanga ku ky'okuyita ebigezo kyokka. Emikolo egy'okutongoza ebijaguzo ebya Sacred Heart Seminary bitandise n'ekitambiro kya misa ekikulembeddwa mu atwala eby'okuyitibwa Father Michael Mukasa. Mu kuyigiriza Father Mukasa akunze abazadde n'abasomesa okufangayo okuyamba abayizi okukulya mu mpade abasomerako mu seminari eno batongoze okusonda era omukolo ogenza okuggwa ng'obukadde obusoba mu 30 bwe busondeddwa. Oweekitiibwa Kizito Mulwana omu ku baasomerako mu ttendekero lino asiimye banne olw'okuvayo ku seminari yo yaabwe. Ono abasabye basigale nga bagere b'ekjaguzo okutuusa ku ntikko omwaka ogujja. Balinze bulinzi kumanya kiki kye twetaaga okuwaayo batandike okuwaayo ekyo kyonki bakakasa ba old boys bali mabega wa nteekateeka. Alaze obwennyamivu abasomesa batavayo okugunjula abayizi olwo ne bafa ku kimu kyakuyisa abayizi bigezo. Asabye buli mukrisitu okukola ekisoboka okulaba nga seminari eno esobole okweyimirizaawo esobole okutendeka bulungi bafaazi ab'enkya. Ng'abazadde muli wano abaana abo batamanyi kwambala engoye ez'omunda ne zitandikira okuyita ku mwena abayita mu nnimiro eno eya seminaari yo muveeyo olunaku lwaffe luno omwaka ogwejja lubeere kalafu. Ate bwana mukulu w'Ekamwokya Reverend Father Godfrey Katose Mogerere akubiriza abazadde okubeera ekyokulabirako eri abaana baabwe. Reverend Somogero okwogera bino abadde akulemberemu ekitabo kya misa by'ekisomesa kya St. Peter ku Eklezia St. bali ku Ddembe mu Kisenyi nga bajaguza olunaku lw'abatume Pawulo ne Peetero. Kubanga naye wano lwayitegera gamba abakadde bammwe n'enkanda zammwe bababeera ekyokulabirako ekirungi kakati gwe weebuuza olwa kyakulabirako kirungi. Reverend Semogere mu ngeri y'emu asaba abakkiriza kuwagiranga emirimu gy'Eklezia n'ekitono kye balina. Abeetabye mu kusaba kuno nga bakulembedde amusaba Kristo wa St. bali ku Ddembe Godfrey Semanda basonze ensimbi ez'okugula ebyuma by'Eklezia. Twaziguze ezo zonna zaffe empya tewazirekawo muzeeyi n'obutebe twabuguze obwa green ne bbulu yakuwaayo omwami emitwalo 15 tujja kuwaayo emitwalo 3. Luka Kajiri ne Jovan Kibirige bakusakidde gwino. Katusoke tukomaawo ate nkomewo n'ekitundu kyaffe ekyokusatu ekinaasembayo tusubwe ensitano y'abakirimaanyi tugirina. Tufudde app yaffe etuukidde nga wetweyongerayo amyuka akulira ekitongole ekikettera munda mu ggwanga ekya ISO asinkanye abavubuka mu masomero ga siniya ag'enjawulo okubalabula ku bikolwa eby'obutujju oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwakolebwa ku bayizi ba Lubiriha Empondwe mu disitulikiti ey'e Kasese. Ensinkano eno ebadde wano mu Kampala ng'abalabudde ku bikolwa eby'okwekalakasa n'okwewala okukozesa ebiragalalagala. We have
amyuka akulira ISO bakiyita International Security Organization Katabazi Emi okusisinkana abavubuka b'amasomero ga siniya kiddiridde obulumbaganyi aba UPDF bwe bakola ku bayizi b'essomero erya Lubiri Hampondo Secondary School gye buvuddeko. Ensisinkana eno ebaddeko na Bisonsa Girls abavubuka okuva mu masomero agasomi 50 gye bakuŋŋaanidde nga bano balabuddwa ku bikolwa by'okwekalakasa mu masomero n'okukozesa ebiragalalagala ebiyinza kubajja ku malama g'okusoma. That shows the crux of the matter. When I meet students saying rubbish, demonstrating in your campaigns buying warrant. Okusinziira ku Major Lwaboni Okwiri, abazadde balina okukuliza abaana mu mpisa kubanga bye bakola mu masomero bisalibwawo nnyo n'eyisa yaabwe awaka. And then naffe ng'abazadde tulina obuvunaanyizibwa bw'okulabirira abaana baffe n'okubayigiriza empisa ennungi. Tom Eti okuva mu Uganda AIDS Commission akuutidde abavubuka bano okwekuuma kubanga akawuka ka mukenenya kati kasinga kubeera mu bo okusinziira kunoonyereza. People who are affected with HIV and the young people between 15 to 24 years are greatly affected. So Uganda AIDS Commission working with WUNSA, we want to ensure we reach all the young people in the country with the issue of HIV messages, but our focus is on the issue of abstinence. Omukwanaganya w'abavubuka abasoma mu Uganda National Students Association Kizito Isaac naye asiimye enteekateeka eno ey'okubazaamu amaanyi okulaba nga beeyongera n'emisomo gyabwe wadde nga n'ebasomooza bingi. Abayizi bano abakulembeze b'abayizi buli we bajja awamu okuteebolinga ensonga zaabwe nga bali wamu kuba ebizibu ebiri emmengo si bye biri ku Luzireses. Baabakiriza abasabidde okutebuka abasoma ne bannabbi ababawudiisa nga beenoonyeza ebyabwe. Nabbi Mukisa Dani wa Great Commission Touch Ministries ekitiibwa yawadde abakkiriza amagezi gano mu kusaba okwokusonda ensimbi okuzimba ekkanisa eyo. Naye tubakubiriza mukole nnyo. Ate era ekyokubiri abasumba bangi babasiibya mu kyaki nga musaba ne musaba ku makya olw'eggulo akawungeezi n'ekiro. Agamba nti singa omukole alaba pasita asiibye bagoberezi mu kkanisa wabula nga famire ya pasita eri ku mirimu bamanye nti oyo ayagala kubalumya bwavu. Pasito yakusabisa buli kanako ye famire ye buli kanako ebeerawo oba buli kiro ebeerawaawo nga nayeesaba bw'ebaira famire ye tebeerawo manya akusiba maaso gondezuka ogenda okole manya akadde akakola n'akasaba. RDC Buvuma Jacqueline Birungi yeetabye mu kusaba kuno era n'akuutira abantu obutaabuzaabuzi bw'aba bayinza okutwala mu mpisa ensiiwuufu. Esente ennungi geka mu mikono emituufu bw'okkiriza embeera yo n'ekutwala kati fiteyo bw'ogenda kubanga ekikoto ogenda enyugomeza wano ne waba mwana muto bagenda kakuwa ogalyeko emyezi mitono tube nga tufiiriddwa. Ate omubaka wa Paalamenti w'Ebbali Charles Tebandeke asaba abakulembeze b'eddiini okukola obulungi kubanga obujulizi obuweebwa ku muntu ge maanyi ge. Abantu bakiririza nnyo mu njiri ye. Asabidde abantu Mukama amukozesezza ne bawona abafuna ebyamagero ne babifuna. Tusuubira abayimirira mu kyawandiikibwa nti ne Katonda yawangula Setaani olw'ekigambo ky'okukkiriza n'obujulizi. Mukanyumero kafe ak'ensitaano y'abakirimaanyi katukutwaleko mu ggwanga erya Russia olabe engeri gye tukiza ennumba ez'okumukumu ku ggwanga erya Ukraine. Mu kiro ekikeeseza olwaleero ezzeemu n'ekuba ebikompola ku kibuga Kiev.